Irango jaku jukira nti President Yoweri Kaguta Museveni. Enyonyi jetu wage na maso no kubanga. Tumugulira omwaka gwali gwa 2008. Watu gamba Gulfstream V jet. Namba N90 munana GA. Vagamati enyonyi eno. Yagena maso no kubanga egulibwa ku bilioni za Uganda. Bilioni 8.8. Kitegeeza nti okwata obukadde 10 emirundi 8.8 zensimbi ezakozesebwa okugulira President Yoweri Kaguta Museveni. Ennyonyi eno egambibwa tachagitambuliramu olw'ensonga nti yeetaaga okubanga ekadikibwa. Era nga batugamba nti President Yoweri Kaguta Museveni yatandika okulabika nga yeebalama okutambulira mu nnyonyi eno eyamalawo obutitimbe bw'ensimbi n'ensimbi eza Uganda. Nga bagamba nti bamakanika balina kubanga bagitwala mu ggwanga erya Amerika oba Russia oba Bufaransa oba German okugiwa service. Era nga batugamba nti yatandika okwebalamu okutambulira mu nnyonyi eno bwe yakizuula nti ayinza obutadda. Ainzo okugendaga ninzagaruka. Ennyonyi nga yali esobola kubanga etulikira mu bbanga. Bagamba nti ennyonyi eno bagenda nayo jiddaabiriza mwaka guno ku butitimbe bw'ensimbi billions ezisoba mu 2.1. Buli bilioni ebeeramu obukadde 10. Kakati tebakomyo ko batugambye nti ezo sente ez'okuddaabiriza entambula ey'omu bbanga. Bagala n'ensimbi endala bilioni za 2.2 ezokubanga bagulira President Yoweri Kaguta Museveni emmotoka empya n'omumyuka we mu mwaka guno.